time yagenda suinga mkulembeze. Nange. Yatandika kusuinga NRM kati ashuingani President Museveni. So bayibuuza ku bantu abakozeeko ne President Museveni for some time. Ne bafunayo nga balamu. Bamubuuza naye ani yakozesa big eye during the campaign za 2011. Balamu n'agamba omukulu big eye oyo teyakola nange. Nze nakwasaganya kitundu kirala ky'abantu naye naafuna abamukwasaganya wabula yajja awerekera bantu baali mu stamina. Kitegeera yajira mu Kenzo bayita Kenzo nogira mu big talent ng'ogoberera oyo yaba alina okusasula oyo yaba alina amajja kati waba ku lisiiti ye ku batania bakana papula ke bawandika nkuliko contract receipt twaliza muliki basindika before nti abantu bange invoice nga yakuteeka konti wali big eye yagera kuyimba ennyimba nyanga yakuteekamu gwabula n'akuwa transport ye Ssente aba yakola ki bade banyi big eye yagamba ina contract eziraga nga basayininga yengo bagambe waliwo ebintu ebisinza okubeeramu nassa saawa zino kubanga contract ezo bazeegaana ani yamustampingirako yakwatagana nani kubanga ye balamu ate balamu watugavanga weeyo nti gurupu gundi gye yagiramu yaki. So Kenzo ya negotiating a deal na aleta big million wajja ne Dennis Lama tobanja. Dennis Lama yani. Ya backup vocalist. Osegera wabaze olusi ne melody olusi bayizo obutamusasula. Osegera kamino ne bamusasula ye n'agamba kante melody wabera satisfied nti kyekyo. So Kenzo alaka yaleta kubanga omulembo ogujjukira nti olimbo lwasinga okuvuga lwali stamina mu 2011. Era yalindoza campaign song. Yagamuze nti yalina ki stamina. Nene Kenzo bamusasula. There's a time you complained about the money for a very long time. Obaya suka na sigara na alingachita. Mbi wano je tuvuga matuka bwetyo bwe bagamba simanyi. Yali 2011. Nebindi ebyokuyimbira abantu abali mu campaign ya bizu. Kitegeeza. Ono Kenzo babanga bamusasula wano yakuba omulanga. Natajja mu big eye. Big guy wanonyeza Kenzo. One thing for sure is Balam confirms that the man performed. Yes, he performed. So now we want the money. Let's listen to ngati tuli akasimu zinaine kibinje kyange kinakola nacho kyasasula kati naye yayine kibinje kiki yali mu kibinje kya stamina kya muganda wange Musuuza kati awo bebayina okumanya engeri gye banakola ki gye banaali consigningamu ne big eye okumusasula nesigenda biyingiramu era sagala biyingiramu. So 2011 tuwatasasula n'anyiiga n'agenda neyegatako group endala kati era mbadde mukomezaawo okukomya yali yegasse ku go forward kati ne mbadde mukomyawo akomewo naku mbadde mulaba era ne mabekawo go forward group kalate kati ekibyakuteekayo bw'atandika okugamba ebyo ebintu nti sibiriimu ng'ate yatera okugjamu ababanja kati ffe tuyimbira speaker Kadaga no mimbyo mina Kadaga naye nga tokubira Kenzo ebweru esimu ye Kenzo yegundi agina yakotiba wanga tumusajja feza ina bizibu bingi muleke batkola bino bayiza Kenzo okudde anyway ekirala eggulo waliwo ekifaananyi ekyabadde ku social media kyabadde kitambula ekya Balam ne Abitex nga batudde bombi. So Balam ne Abitex mbu bafuba balabe nga baagala ba promoter abafiiriddwa ebivulu mu time eno yonna period yonna nagamba kati engeri gye tuli mu season 2 eya quarantine abaana bateeka okuyiya oluluku olupya how we gain. So abakulembedde abagamba bagala bakuŋŋanya ba promoter ba musician naye simanyi ba musician be baali batemeddeko baataawo bagenda kikola kitya kwegamba bantu bonna abafiiriddwa ssente awo batutwale okubeera nga bakola ki bazizaayo abantu bonna essaawa zino baagala bajjamu asobola afuna olukusa olutuuka n'atuuka ewa president agamba nze nafiirwa wano amma banzijemu nze nafiirwa wano banzijemu moshi omanyi wayawula singa kati gyakoma singa sobera balina okunzijamu takoze is a life is a bitch tezibaddewo zaali zinakuba buli mwezi tezibaddewo awards zaaliwo batomera Galaxy awards zaaliwo bava Galaxy ne badda ne ba stakeholder
ne badda kunze kasaba ava kunze ne badda ku artist singles party betwagira twalitwa booking singles buli mwezi twakubadda flyers gwa house parties za DJ tezibaddeeyo bazirinyama Little Joe tulaga tukube tebaddeeyo kasoke tuulire comedians eranga president w'abatesitesi ebivulu bayise bagirutese kutya betuyinza okutambula mu kunaffe omulimu gwaffe okulaba tikutambula abantu baleme kufiira mu mayumba gaabwe bapromote okuva ku isitayo maka okuwedde tebakola ate president buli lwayogera tabakoonako kati bayise tugayegayemuko tulabe engeri ki bayinza okuteekawo amateeka agatakontana na mbeera za bulamu okulaba nti naffe amabaala gasobola okukulwawo bebifo bikulwawo tusobole okuba nga tukola eyasobaki mayise friday musaba 5 okalende makini tugayegayemu tulabe engeri tuyinza okumalako ebyo bapromota bo ababeera awo okubeera mu ddiiri buli kadde tebateekamu ssente naye ate balwana nnyo okulaba nga ate abantu aba bataddemu ssente abatuufu babalika buno batandika okukola ebintu byawe bya ddiiro sabanoonyerezaako naye wetugira ku friday nga pulezidenti wabapromota kuba bapromota abafiirwa abatuufu mbamanyi abafiirwa abatuufu batanayogera galaxy batananjogerako yerimba ekifaananyi ekyo kya balamu ne abitex kitegeeza nti you can be humble at some point amajja gano abitex nga abeerawo balamu waliwo ogubanda gwa firimu ogunene nnyo Timo waliwo ogubanda gwa firimu ogunene nnyo mu kibaati nane njaga kukolera mulongi yawayawula gunene gubanda gunene guli awo mu kibaati gujjula abantu obategera guli wano mu kibaati wano wansi wano abaana bakutaza ebitawo nga ntambuza ebigere nzirayo wali ewange guli gujjula abantu ono ye Pokopoko ku Galaxy FM. sawa ya kutumira nzajja okusembayo mundekere wakadde ntumira akasemba ya tojja kutumira wali otumira mu budde bwange sebo wodano dakika 10 zonna ozimala ozitumira ani goma endude nga situmira bakojja beekasawo bajja kunyigira mama nga aliye kalangalo bajja kunyigira abantu ab'ebukamba bugerere banaye baganyo temunyigira waliwo zayinaawe bunzibiridde